olina okunkubira kale ogenda kukyala ewange tokubira nze okubira linda gali makage ga mukyala Kyamagero luli nalaba omusajja yakuvuma wabula wano gayi yali ku internet ogwo n'agabo Kyamagero bamuwasa amanyira mu manyizi ali awo bamwozesa ebintu atulimba mbusimaala era omukazi yakuttemu ekyankola obi nanteekamu wamakasiku gwekyalikola tukwa neŋŋamba akati obuzibu buli bwe buti abasajja enkola eyo they are called narcissists abasajja enkola enkadde balina effuga bbi nti they crave for control baagala okontrolinga n'okumanipulatinga era basanga nnyo abantu abali extremely selfless, people who are pathetic rather empathetic, people who are extremely kind because bw'aba tali in charge bebatunuulira omukazi ng'amutunuulira as a trophy nti nawangula era ebiseera ebisinga babeera violent abasajja bagwa mu kkowa ebyo asanga omukyala olumu n'amukwata n'amugamba naye eddala oli wange nzekka nti ye n'atandika omubega n'atandika okuyingira mu ssimu ze because ye ng'omuntu talina confidence eyo nti I am man enough to afford this kind of wife omuwala ono leve nsobola okuba naye kati bw'alaba ffe bye tukola ebiseera ebisinga abirabanga ebiri off the grid because tali exposed kati buli bw'otandika okubeera exposed on an international scale okizuula nti mukyala we is not a slave or a maid but a companion bigambo bya luzungu bimu gatabula companion kyanjawulo a slave, a maid and a companion muganda ng'oba okitegedde ali eyo kiri bwekiti bw'otandika okukwata mukyala wo oba bbaawo ng'oyagala mulaga maanyi g'olina abantu abatera okukola ekyo baba balina point gye baagala okuprovinga mu society afuna ssente n'agamba ngenda kuba omukazi n'amwala enjirova kati omukyala n'alemererwa okufuluma okwogera because they are narcissists babeera n'effuga bbi akwetooloola n'agenda mu b'eŋŋanda n'emikwano n'abawa obulabulabo bamama bo n'abazimbira ennyumba baganda bo n'abateeka mu ssomero kati nga ne gwakuba bw'ogenda waka bagamba naye oba gwe musobya omusajja nga kubanga ekifaananyi kyasiiga kiralmulungi Kyamagero sajja atugulira ebyokulya nyumba yaweerera ne banno kati bwe batandika okutuna bwe batyo because for them they crave for control okwoza ebintu alabanga omujiiko eky'obusajja so ezo endowooza ziba z'abantu banafu bajega bantu batali informed era batamanyi piramidi zino wezikola eza paramidi wetsi kati okuba otya akajjinga oli mu nkuseere obanga oli mwavu noyingira ati wano omwana w'omwavu wenjagala osemberere owulirize kuba kati era mugenda bbira mutandike Kyamagero yeeyogeza Kyamagero ayogera bibye katonda yabakola abantu abaavu kasuku omuntu omwavu ogenda munenya kitono ekisooka bwe baba bamukuza with a mentality to survive not to succeed bamukuza ne mentality research abakatoliki gwe bakola ennaku ezo baalaga ne bagamba nti abantu lwaki tuthrivingira mu bwavu nti waliwo kyebayita conditioning ekuwaliriza okusigala mu bwavu gwe ng'omuntu and one of it is black tax nti oteekwa okuweerera baganda bo ne basiblings bo kikkakatako okulabirira bazadde bo tekikkakatako gye bayita black tax okubeera awo nga famire ekunyonyonta nga famire yeegamba nti engeri gyebakuba akaki fenna olina otujjayo ekyo kikusigaza mu bwavu ekyokubiri bw'oba onookuba akajja otandika okukola pyramids fenna tetugenda kukola za power and money nze pyramids zenkola za values nti mutabani wange asobola n'okuzannya n'abaana bo kubanga mmanyi values ze mulina gwe ne mukyala we wammwe kati sigenda musanga nga ayingidde mu bantu abalala bisitegera ne ku ssomero mubuuza ani mukwano gwo nti mukwano gwange ye captain bwe ngenda omunalayo njagala nnyo okulaba captain ndabe ne ku bazadde be because omwana wange naye awo Kyamagero anvaga nti kaba kajanja kati mwekemuyita akajanja ffe kyekituyamba okukulwetinga legacy mwe ebintu ne mutwalanga ebyokubalaata nti omwana muleka azanye ne baana banne nga totaddeewo direction as a parent you must guide your child omwana byayiga between the age of 1 and 7 mu bulamu bwe byatwalanga basics z'obulamu
from 7 to 12 years bwe batusaba omususa sawo aba akuyiseeko abagenzi kati nze nkitandika eno ne mugamba Mandela abaana b'ozannya nabo faayo nnyo okutegeera ewaabwe biki bwe bavaluwinga basaba nti tebasaba abantu bano babuuza bazadde baabwe nedda bakozesa violence oba bakozesa boogerezeganya nga basobanganya ezo values nze zenzimba bw'oba onooyingira chain eno okukola pyramid eno you must first of all oteeka okwejja ku bantu you have to do what they call the spam model. Spam model yeriwa bazadde baffe baali batuzaala naddala ffe abalenzi baata amagi ng'akakadde kalamba naye spam eyatuzaala nze naawe yeyasinga okuwuga okusinga abalala because baziteera kumu cucucucu kati enewuga sipidi esange ejja erikube ekikola gyokka bweti neryoka etuuka eri kigenda kwetaagisa okweyawula ku bantu obwomanyidde ne conditioning gy'omanyidde otandika okulaba ebintu bino mu ngeri gye tubirabamu omuntu okubeera omwavu conditioning yakwesaasira omwavu buli kaseera atuula ne munne beegumya ensi bwekyo nze ensi temmalaamu bw'osigala ogamba Museveni naye lumu aligenda tulifuna kati bw'ataligenda awo kati wewava obuzibu kubanga gwe kati amaanyi ogatadde ku Museveni yatulemesezza ne weerabira nti Museveni apulaginga mu kye bayita the system. So you are attacking the person, the individual, but not the vice. You are attacking the person but not the system. Totally wrong models. Kati for wavu tubulumba ne mentality gye nagambe ya survival. Mentality ya survival kugamba gule ttaka zimbe nyumba bakoneka business akakuleetera emitwalo 2 buli lunaku beera n'akamotoka obulamu obumazi. Kozi gwe bakuza kati oyo mufirika gwe bali nnyo naye nga the model is a success. All those ffe betulwanakuwa ne Uganda okola those are basic needs. Those are basic needs. Omuntu olina okuba nabyo. Olina okuba n'ewuwo, olina okuba n'ekyolya, olina okwambala, olina okulabirira abaana. N'okwevuga. Kintu kya bulijjo. Tulekere naawe okuddaawo okugamba tuteeke abantu ku nninga omusajja yaguze kawundo. Omusajja those are petty, trivial, pedestrian things. Nze bampaana ennaku zino kasuku wagula benzi. Kasuku wakimala n'agamba nti bino bintu bya bulijjo ne bagamba nti njogera bubi okubeera successful oteeka okuimpactinga abantu mu society mwowangaalira nti bwe mba mmaze okukuba akajji ne ŋŋamba nti kati nina basics of life amaanyi nnakugassa mu community yange abavubuka bennyina abatalina mirimu mu kitundu kino kiki kye basobola okukola kino kankikubulire Kasuku Uganda is a land of opportunities. Olunaku lwolizuka n'otandika okulaba opportunities eziri mu Uganda ojja kwewo omwana asobola okubeera wano n'abeera e UK n'abeera e US ng'alina obukadde 10 obwe Uganda naye ng'eri alaba butono nnyo nga gamba obwe Uganda bunaakola ki so nga bw'ajja n'agula eka ze 3 ng'aziguza obukadde 3 n'ateekako emiti mu myaka 8 buli muti bagenda kugula emitwalo 35 ne kazaalina naye endowooza yaffe eri coiled around survival mentality ate abatukulembera abatufuga kibanguyira omwavu mwangu wa kufuga kyekyo abatutte ku birthday kulya piraawo yeyatututte ku birthday nabalabye ate bano bo kye bakoze ekirungi piraawo bamupakinze bulungi teyajjidde mu kaveera yajjidde mu kaddishi baati nga bo balolya ne kaddishi otwala babamanyi kati bo ekyo kibangira because mentality yaffe tennatuka kutunula ku ekyo tujja gamba omwana w'omugaga tebamukkiriza kuzannya nnyo na wamwavu olw'ensonga nti endaba ye ey'ebintu si gy'olina abaavu tukolima nnyo abaavu twesaasira nnyo abaavu buli kimu era ffe we never find solutions but we complain a lot. So wano wetunenyeza gavumenti we said government tetuyambye kankubuuza ekibuuzo ekisooka Kasuku gavumenti kyeki yeffe kati munenyani naye ndowooza gavumenti yeffe mu bitabo gavumenti yeffe ddala in actual sense gavumenti bamalayika baliyo baveeyo ne bajja ne batuula wano ku nsi bantu kitegeeza nti abantu bano until olunaku lwotandika let me tell you change is singular. Enkyukakyuka gy'ogamba mu bulamu bwo eri ku ggwe ng'omuntu
bw'ogamba nti gavumenti tekoze kino na kino ekibuuzo kyenkubuuza gwe okoze eki byensiba mbuuza abantu ba wansi era ne mbagamba nti no one is coming toddanga naawe n'ogamba mbu baganda bange ab'enganda n'emikwano bali mu kukola nnyo bajja kutuuka banjawulizeeko no one is coming ne gavumenti tegenda kuyamba teriiwo naye erina ebiginyiga erwana n'amafuta ne prices ebiringa ebyo bino ebintu byakwejja mu nva gwe ng'omuntu. You can be sensational, you can abuse one word, but I want you to take time ngozzeeyo ewaka gwe kennyini weekwemu mutima olabe abantu abakwetoolodde waliwo otuna abantu abakwetoolodde kasuku ng'olaba bwavu bwereere bwavu bwereere totally nga tolina muntu gw'osobola kugamba kasuku mpayo emitwalo 2 ejja $, mbeko kyenzigusa n'atakusayiningisa kakalu. Gamba otunula mu ssimu yo wano bw'oti ng'onoonya emitwalo 5 nga tewali agenda gakuyiga nogamba baleero musajja wange ono naye waliwo kano ke bakola musajja wange ono naye akokokolamu olaba nti noddayo noscrollinga akokokolamu kakulaga nti omuntu ono ayinza okuba alina ssente naye nga tali ku level ya ndowooza gy'olina. Because wiring y'obwongo bwaffe endaba y'ebintu bino and execution yanjawulo. Bw'oba omuzadde ng'oli ku programu eno leero njagala otandika okubeera intentional abaana bo tandika obbassa mu fiber ezigenda okuyamba okulwanyisa obwavu. Baana bo baliraanye abantu abakulu tolowooza ndi mutabani wange eri gy'asomera asomerayo obwereere ndi mu positioning. Enaku wembadde nzija enaku ze batugamba nti gano amasomero ga smaka kitovu biki nti omwana ne bootamutwala ye yajja yitamu oldakulwaira abantu bangi tebagasomedde naye tuli nabo abayiseemu balwanya ekyenkana ky'okukuba akajja. Some things are not even scientific. I can only relate with you wemba nali mbaddeko mu space y'emu naawe nsobola okukubira ddiru ne ngamba ano waliwo paasi wemba nali mbaddeko naawe nga ngumanyi. Kati ffe abatasomedde mu masomero bwegato tusobodde okukuba obujji through third party. Kasuku ye yasoma naye katanire yasoma naye amanyi kati kasuku yalina okunnyanjula era enjogera gye tugamba wa ojjojje nkutwale nkwanjula ew'omusajja akutegere n'ebyokola era akugamba nti wenkutuusa ali kati gwe wennyonnyoleko gwamanyi kasuku nze kasi towulira ng'omuntu ayogera ekyo manya nti tovudde mu saako yaabwe bali mu kukuba libiti ogudde bugwi bali mu kukuba libiti era ne bayingira ne bagamba so what do you do ate bakikugamba eno webayiwa whisky mu mucupa bwatumye omulala nagamba gonto bwatumye tova mu kati gwe n'otandika okufiiringa emotion nogamba musajja aganzala ennyo njogera because you're entitled because you're poor olowooza nti abantu balina kukwata nagundi nebboogulamu butambula amanyi nti eno ntumya whisky bwe nkuwulira bwe nkola ekirala. You're in my vicinity, you're in my presence. That alone is enough. Kati fene tutandika nabaddeyo omusajja bati yantegere nayogedde nga tanfaako bwanyumye eno bwakwata essimu bwangamba mpozinge namala nangamba okay kale we'll stay in touch.